mukutu kwa Ugandan lifestyle anze sega wa murishidi akati poliisi yasobodde okubeera ng'etangaza ku nsonga ye Hajj Mwizira ne Hajjat Zuula nakisi nono baneno abayongedde okulabula abantu abagenda maso n'okubeera nga babungeesa ebigambo nga poliisi etasobodde okubeera ng'ekola kimala akutaasa Hajj. Jukira ensonga eno we yagwawo waliwo abantu abagenda maso nga bagigoberera era abamu ne basobola okubeera nga basala eddiiro ne bagamba Hajjat yandiba nga alimba ate abalala ne bagamba Hajjat ali ku mulamwa gwennyini gwennyini kituufu omwana w'ennisha bamusobyako kati poliisi bino bina bina ng'eyita mu mwogezi waayo amanyikiddwa nga Kituuma Lusoke basobodde okuba nga baanukula ku nsonga eno mu bigambo bye ayogedde bw'ati poliisi twagoberera omwana kye yakola ki kye yatugamba nga victim ne tukwata ne statement ye ne tukiteeka ku faili ne tumukolako ne medical examination ne tusanga ng'omwana ekituufu kyo yali yasobezebwa mu nsi twakola ogwaffe twatwala faili faili eyo nga bwe mumanyi sifa abasalawo ofisi ya DPP bwetuwa ofisi ya DPP yali esobola okusalawo n'egamba obujulizi bwe muleese bufu oba tebumala omusango tukoze eki faili kyetugenda gisanctioninga naye bwe baya gisanctioninga kiba kitegeeza waliwo obujulizi bwe twaleeta poliisi yatunula mu nsonga ya Hajjat n'egoberera ensonga gye yaleeta yonnyini nga ensonga yali nti one omwana wa myaka 14 ekirala nti omwana yasomezebwako so poliisi n'egendera omwana oyo n'emugyako statement omwana n'awa statement nga alumiriza omuntu Hajj government teyinza kugenda ku mitimbagano n'eraba information engeri gye bali okugidisikasingamu n'egikozesa nga evidence bw'oba nga version omukyala ne muwalawe gye baatuwanfu mujje mutuwe version improve ensonga ndowooza mugiwulidde bwebanga poliisi version gye baagiwanfu gw'alina entuufu genda oyo ogibabwe akyentegeddemu apoliisi bo nga bo abakwasisa amateeka amunnange bagendera ku bujulizi kale bwe kiba nga omukyala yasobola okuba nga agulawo kesi era n'obujulizi ne bujja ng'omwana gw'agamba nti ye yakwatibwa yasobola okuba nga yajja neyeewaako obujulizi n'agamba kituufu taata yankwata mu sitaatimenti gye yakola ku poliisi kitegeeza zino ze yakolera eno mu mawulire ate yo poliisi ebeeraga tezimanyi wakategedde bulungi nnyo yo etwala buli obujulizi obwasooka bwe baalipootinga eri omwana n'abuwaayo kati bino ebyeno omwana bwe yagambira nti bankaka yo poliisi ebyatekola ki tebimanyi kitegeeza walina okuvaayo omuntu agadhali ng'obwo obujulizi abutwaleyo ku poliisi abagambe bannaye ne buno obujulizi bukola ki weebuli buubuno kati mu mbeera bwetyo kiraga nti Hajj alina okuba nga ali mabega ga mitayimbwa olw'obujulizi bwe baasooka okubeera nga bateekayo kati ssaawa eno ey'oludda oluwawaabirwa tewaliiyo evidensi yona yonayonayona yavuddeyo okuba nga eraga nti Hajj talina musango mu nsonga bwetyo bwe baba nga omwana baamukebeza ne bamanya nti n'omwana yali yakozesebwa newankubadde results bagamba zaavaayo nti nga ziraga yakozesebwa mabegako so mu kiseera bwe kityo ne saidi ya Hajj waba walina okubanga avuddeyo obukakafu obulaga nti kituufu Hajj talina musango era ono omwana tabeerangako naye bakirina kikola batya kati okukebera omwana oyo kyaggwa abaffe ekyokukebera Hajj kyo kituuseewa omwana yawa obujulizi agamba nti taata kituufu yakikola ate n'adda ne mu kamera n'agamba bankaka mama yatugamba twogere kino na kino na kino na kino so bantu bangi nnyo abavuddeyo ne balaga interest ey'okuwolereza Hajj oyo ne bagamba nti bo bajja muyirawo omubiri naye bino tebibeera bya bigambo bugambo kujja kutuula ku mmeeza
omusango kusobola okubeera nga gutandika. Kubanga singa guno omusango aji gubeera gumusse mu vi, ekyamazima ekibonerezo abagenda kufuna kikakali kiba kinene nnyo nnyini ddala. Ebisale bisinga omuntu we bagamba nti yadde asobya ku mwana basooka mukolako ebintu bibiri. Basobola mukolako atest okebera talina kawuka oba akayina, kyo kimu. Kyakubiri bakebera nti kituufu ono obutonde bwe busangiddwamu gundi like ebikwatagana n'ebyobooli. Okifuna bulungi nnyo abantu abakulu ekyo muba mukitegedde. Kati mu nsonga bwetyo ebyo byakolebwa. Kale nga poliisi weegambye nti ensonga ezo yo egoberera bujulizi so si bya social media, katulinde tulabe biki ebinaasobola okubeera nga bibaayo. So far, the police are just so dogman, you get a, and this is a government issue.